program Zula Amazima, one of the channel affairs Zula Amazima Express. There are Umar Kakande, the unboogie book guy, the guy that your mama owned about. So we talk about Tanya and Songa Natera. There are Umar Kakande, I'm going to be together with the so-called Derek. Here I went to talk about Tanya and Songa Barbara Kabisa. Barbara Kabisa. Otherwise, Masemaji, Atazamaji, way too. Asantenu kuwa munatazama hii runinga ya Zula Amazima Express. Yaman, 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 yaman. Awatawali Oman, batumida kwenye awatawali Abu Dhabi, awatawali Qatar, awatawali Jordan, awatawali wherever you watch us from, batumida kwenye nyonyonyonyo dala. Awatawali wana Uganda, batumida kwenye nyonyonyo dala. Otherwise, without wasting time, mujukira na show. Jitwako light bang, it has been a good while. I had to come in baba de madam dia, I had to come in ni mpita mukozo mulunji ni ndaba HD yako so olugenda olubadde rwa mulo ne moto ke mfufu jijude ko bana alaye atulinde chagula nyoma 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 mugisha mtu bani alikola makoto simanye na kuvanya oh bakatumba simanye na kumanya wakatumba oye na otherwise alikuwa mfufu bade nyingi nyo otherwise watutuse. There is a some small meeting between three people. Banyini nyini baagala bakiriziganye. Byali wo bantu bakulu. So mbadde nina okubeinga mpya. When I would hang a big gamble of vampire same with Yachisiru, I will walk away, Mbaleke. But I gave them a chance. About a joke that change your girl, let me flash your back at Tononio. Majuk is a program where you, Bichi, Avia, walk at Tononio, then on Vanima to come out to Labe, Bichi, before get a call. I'm going to go to the store. Sina busobozi bwa sente. Ntesa ne mukyala wange wano. Tukonatu wa kasente solo okwejjanjaba. Naye abo mami George. Nga yalina kasente. Tugendayo natufunira kasente. Na ye munanga kasente kanfukira kasente we twatuka mu kasente gama nti atuweza kasente batujjanjabe bansijanjabe ne bansijanjaba nenzira mu enguru enjira kasente nkamudize kati muzeyi gama nti yangula ninga sente zo nali nzifunye nga nzimudiza nga ne kizibu ki nga mulwadde najje jindi na negeira muole sente zake. Nakwata sente kuba sente ziliwo kuyamba bantu nasikwata nenzimuwa naye omwami kye yankola mazima gakatonda omwami kye yankola simanyi nakumanya antu alate mukoti naza musango kumuwola sente. Those are the guys program jenjo gerako olwalero kirungi nyo omwami yetu afunengere je tumujanja bamona aterera era ne tumujanja banga bwenkola bulijjo nembaga mu mulwadde bwamantu kiride. I try my level best we manga nsobodde abaji mubera nyeyo na mugamba umaru ebyafero akibira but these people take time ebintu bino biruwawo. This is not comedy, this is not a movie, ebintu bino biruwawo. So omwami chamkusamulungi bade nange tuteke banga nga simulaba but where they have gathered here nabagambye tusisinkane wano era kituufu we tusisinkanye. So ngenda kuba nga mpulira ebigambo ebiva obaasobambabuuza ku mujebali kali mwebale kujja mwebale namwekwata buddi banga libadde ddene so kati kyenjagala osooka okubuuza waliwo walala gye tulaga era wano tuyitiddewo buyitizi so kyenjagala okubuuza go wampise nonso ngomba gwe ne mukyalo oli mwina kya mwagalo kungamba nemba gamba temujja kigamba nzenzeka n'omwami oli mu muwandikire mu butongole mugenda eri kya mani mu mwetaga muna nsonyiwa ebigambo bino mbiddingana mu lwasonga njagala bana abantu abatulaba bamanye kya baddewo ensonga lwaki nabagambi oli mu muwandikire because yo kuveda abekengera kati era kyovula bana bagambi mwanga mwagala mulaba mugenda wa chairman. Ekyo mukisa mu bikyamani n'agaana okubeera mu nsonga olw'ebyobufuzi ebiyindayinda
yeta yagala kubeera mu nsonga zino. So nitumwesonyiwa. Nakirungi omwami abalenzi najja. Njagala twogere ensonga lwaki mu mpise. Akazindalo kamwa. Kikuyisiza mukama wange. Ensonga enkulu yaliwo eriwo wakati wange n'omwami oli ne mukyala waffe. Mboyogera mwami oli abantu bayinza okulowooza yenze mwami ki? Oli? Oli. Okay. Mwami twasowagana muko naye. Byaliwo byaliwo. Endwadde zimutuuseeko. Kyagambibwa nti nze nazimutuusaako naye. Njagala sooka tugende mpola mpola. Wano tetuli mu kubalaata. Wotwalidde ebbanga okumpita kitegeeza oli mwetegefu okwogera. Sibo kiri? Sibo. Endwadde ezamutuukako nga ki? Kigambibwa era okimanyiko banedda oba kigambibwa bugambibwa. Njagala tuyite mu bwangu. Okusinziira kati embeera gye ntuuseeko. Enzikirizisa nti nki endwadde ezo nzimanyiiko. Embeera y'okukkirizisa oba okimanyi? Nkimanyi. Mbeera ki gye ntuuseeko? Embeera entuuseeko kuba kati emirimu gyange gyagootaana, buli kye nkola kifa, endwadde zinnyingiridde zesitegeera. Sooka okole bw'oti. Ono kansa, sooka okole bw'oti omuwanda we. Oyo kansa oba naye endwadde mu maguta nsi okuzimba. Gwajja gwokka bwe gutyo. Gwajja gwokka bwe gutyo. Esero. Okay, kati tugende mu maaso. Aha. So kati buzibu ki? Kati nsaba. Kwetondera musajja munnange oyo. Kubanga gwe sikikole ndowooza nnyinza okufa. Kuba ndabye obulamu bwange bukyuse nnyo. Buli kyenkwa. Gwe omugagga. Obugagga bubeerawo ne kati oludde obugagga tebukyaliwo. Kuba emirimu gye najjanga mu ssente tegikyatambula. Muzeeyi nze bino mpulira nga muteesa okuwola nze mpulira nga ne programu ntamidde nawo bidoba. Muzeeyi ono kiki ky'omugamba? Njagala maliriza ngende because mpulira nga bimboyeddewo. Omwami oyo ne kye mugamba kyennyini kimbula ku byantuusaako niyali mukyala wange oyo byebaakola. Kinkwasa ennaku kuba nti ate atambula ajja gye ndi nti ate yeetonde ate akole ki? Kati nze nagenda okutuuka mu mbeera gye ntuuseemu eno nagenda wuwe. N'aba nga abunzigyeko obulwadde obwo. Neerwanako ng'omusajja era n'entaasibwa ne bajja abayambi n'ennyambibwa okuvuunuka embeera gye nali ntuuseemu. Nsaba. Embeera yonna wagituuka musigaanyi. Omuntu asobola okukola ekintu nga olw'obutamanya ate n'akola ekintu nga alowooza nti ye tekisobola mmutuukako. Naye muganda wange ekintuuseeko nsaba buyambi bwo, nsaba kunsonyiwa. Era nze gw'olaba wano ettaka lye nali nkuggyeko nsaba ddikuddiza oba ne mukyala wo omwagala naye mmukuwa, naye nsaba onsonyiwe nkomewo mu mbeera zange. Gaga bajoga. Saba Okwetonda kukwe kunsonyiwe taata. Gaga bajoga. Otawo omukazi ate omuzze gyendi. Saba Okwetonda nsonyiwe. Bw'obeera gwe. Osanga bw'anadda gy'oli gwe mutima okukkakkana. Naye nsaba onsonyiwe. Ebibeera bibeerawo. Mugumire embeera. Nsonyiwa. Mbagamba. Mugumire embeera. Okwetonda kubeerawo. Naye omuntu we. Kubanga nange ekyantuukako. Mukaseera ako nsubira nti mwalina ku ssanyu. Maama olina buzibu ki? Lwaki oki ky'oyogerawo? Maama emunaga embeera si nnungi. Maama embeera awo mpulira nga entuula wansi nsumagira. Nsumagira okuze? Tokuze okaddiye bw'olowooza okw'okusumagira okyali muwala era okuze egyo gy'emyaka egy'okusumagira. Nedda taata zijja kusumagira. Wala oba osigala olina okutunula naye kati olw'embeera awo mba nsumagira n'embeera awo nga ŋŋenderera n'embeera nga sikyetegeera n'eri mu maaso sikyalawoyo bulungi. Kati kambuuze. Ye omukazi omuleete essaawa zino omuzze wange. Kyekiriwo essaawa zino. Kuba kati nze gw'olaba n'ebiwandiiko ebikwatagana n'ettaka lyo njagala kubikuddiza. Era kiri mu nteekateeka yabikuddiza. Bwe mba nkuddiza ettaka lyo mba nkuddiza ne mukyala wo kuba gyonna gyali misango gyange. Kati kambuuze gwani agambye nti ogenda okukwata ekintu ky'omaze okukozesa onansonyi maama omuyita ekintu
naye omuntu gw'omaze okubeera naye gwani agambye nti n'oli akyamwagala bwetunuulira oli emyaka gye kati anti olowooza ye tatuya bulwadde anti bwe mba muddiza ettaka era ne mukazi we mba gwani akagambye mu mukazi we akyamwagala kati yeye amanyi oba amwagala oba tamwagala naye nga nze nsazeewo ebibye byonna mbimuddize nsobola ofuna eddembe buzibu ki buzibu ki obuli mu nju yo njagala oyogera amazima ennyumba eyange mulimu ebikuba enzigi mulimu ebikuba amabaati ennyumba nekankanana n'okusulamu sikyasulamu mazima nsulamu kiyungu kekaseera keeku ennyumba nagiddukamu era nagirekayo kama agenda okujja embeera gye nalimu yali ya mirembe nkwateeka ku bbiri mbawateeka ku bbiri nga sente zange byemwateeka ku mwami oli nga sente zange nga mwami oli mutima nga sente zange muzireezi sasokola tugende nga sente zange muzireezi mbawateeka kwesi nga sente zange muzireezi mwanzi nina wano muzireete wano era toddanga wano kujja kuntiisatiisa ebyo kundeekaanira mu nnyumba yange gano maka gange tetusondangako masonde era tekiddangamu tobeerangeyo n'olowooza nti nja kuddayo genda otiisatiisa Georgi nze Georgi tebantiisatiisa tekigezanga omusajja n'ombeera mu nnyumba yange giyimiriddemu wekangagawo ntiisatiisa ontiisatiisa kuki kati kambuze gwe olyo okumugo gw'entana gwe wali omutuusizzaako gwali gwako gwali gwaki ansonyiwe kyekindeese gyali okumwetonda singa yafa singa tetwamufubaako mujjanjaba singa yafa singa wetondera ki ogwo gwe gwali kumalaalo ne weetonda neetonda nga bwali omulamu bwaliwo essaawa eno gwe neetondera omufu tebamwetondera naye nga bwali omulamu nsaba kumwetondera akkirize ansonyiwe akusonyiwe gwe kye wamutuusaako gwe muzeeyi ono mugenda musa bikozi nze bino mpulira bintani njagala vva wano naye mpulira embeera gye ntuuseemu ate ne nga agamba nti ankuba embeera gye gyatuuseeko kuba nange luli bwe nnali naye omuntu ateesobola tasobola kutuula wansi wemuzukulu osimanyi yaddayo wo ani yali mwana wa mwanyina mwana wanyoko yaddayo niye mwana yambeera mu kaseera ako singa teyali ye abantu banziruka mpunya mu kaseera ako tonaba nakuwunya ye tanaba kuwunya olina okuddamu nawe njala owunye kati oyagala nange nfe wali omwagaza ki kiki wali onjagaza ne kasita tewafa nsonyiwa gye nayita nsonyiwa ensobi zibeerawo ensobi zikolwa abantu ate era zigonjoolwa abantu kyekindeese mu maaso go okwetonda nkwetondera muganda wa naye gwe maama wali olowooza ki omanyi nze nkyaddamu okubuuza wali olowooza ki gweokulekawo obufumbo bw'omaze nabwo emyaka olumost asatu ogende bwomusajja ate mwepange kajjagala okubuuza kituufu mwali mu lukwe olw'okubba ekibanja ky'omusajja tetwali mu lukwe okakasa tewali mu lukwe gwe twalimu sebo ono mulukwe yalimu oba teyalimu twali fenna kati lwaki essaawa zino yeegaana twali fenna kuba kati essaawa ya leero okwegaana n'obuteegaana enjawulo ziro tetukyalina kyetuzza emmotoka ze nayina ezimunaye ng'okoze bwavu ndi mwavu sikyalina kantu konna naye ndowooza bannange mulamu tasobola singa asobola oleeta ekifaananyi ky'ono omusajja oli omukadde n'ono era mujja kulaba byenjogera bannange mwaba biyita kkomo embeera ekyuse sometimes even nawakati mwabakkiriza mukkirize abatakkiriza mukkirize naye weewuunye kati weetunuulire omuli omusajja yalina amaanyi ng'otuvuma simanyi ndi mugagga leereereere ndwadde wasimu kitegeeza mukwano gw'omuntu omanya endwadde ye takkiriza nti mulwadde awoza gundi adoga simanyi kino biki embeera eyo yemulisibyeko obulwadde obutatereera so singa akitegeera nti kino ekizibu kyange ndi mulwadde wa siriimu asobola okutereera n'amira eddagala lye kati eddawo siriimu bwamulinnya ku mutwe atandika okukola ebyekisiru ayogerayogera ebitategeerekeka nze okuba omugagga saza muzango era kati munsanze ndi mukufaamu yange ndi mukukola kunoonya ssente so sikubeeramu ebyo byakizibu kuzuŋŋana buzuŋŋanye kulumba ono kukwalo ebyo sebyetaagisa wetunuulire byonna bibeerawo naye soka oleke ndabe omugagga esimu gyakutte gaze namukulekera soka oleke amabaawo ndabe n'amapesa n'amapesa bannange munansonyiwa naye raba omugagga n'esimu gyakutte mulabe ali ensuba tannaba kubanga nange yakikola yakikola n'omutima gumubanya byonna byonna bibagire maama gaali olowooza ki okulekawo obufumbo bw'emyaka asatu obufumbo okubulekawo kyali kigendererwa kyakuba nti musajja yali mwavu
atenga mwate mwusaji mwavu nenga wasobola bugu mire miaka asatu gwa mwate wasobola mwuga gawaza mu miaka asatu walio yagalani yaba mwuga gawaza gwa ekigize kwa walio chizibu omero teno mwusaji miaka asatu nata gagawala gwa walio mwiyambachi kati odibwe oyagala sawa zoku ya mbele kati nyigiriza msabanzire yo wogenda kubera kugina emyaka jo kubukade bo ino gena kwa ngo tabala bwoti tegeza embera je ndi mwe sawa eno nawe mwe ko bana noli ne munziriza ne muntandika ko wakati nawe we wano yagala kudda yo mauli lesanyo likujude kuba oyagala kudda yo ekitegeze ebindike sawa zino gwe noli mwe mukwataganyi mu binzirize ategwa kwatagana na ye ateka ti gogonga sobolo kwatagana na ye kwatagana na ye kwakikola wewaka kunzi kilito nyingi unyingize taka itaka nyo liyingi likiko liyingize munno odeka sawa zeno ujia ongamambu wakati sawa ya ali mbulaba yewa nambu ya gala nkusonyiwe unalabika yeye nze unweya vita andika nsonyiwe gwe nsonyiwa kusala nganange na inge na magombe uli musajja munange uli musajja ndi musajja na nsonyiwa ya osikaze kupawayo ukakase wakati embera jendimu sicha sana na kuogera mu bantu ero jja kubera bwoti onze si nina kwekwe sintambulira mambali wa gamba singa nakanya na muntu singa kanya na muntu oyi nsonyiwa muganda wange ikintu kasa ali muganda wange ale buli kimu ngenda kikudiza kyona kasa wa kenna kujja ko kyona kasa wa kikola kikudiza bobo yagala nkongereze ko nkanja kongereza ako na yeso ndo no mteso kola ko na manya keri bugagga businga bulamu oyo musajja gwo yogera ntino simanyo ujanda kimudiza wali omwagaza ntana eh wali to mwagaliza ntana ndo yafa tiyafuna iwa lichoge na muta singate tuwa mwiyamba singate tuwa jamuresi chuyo kumuta asanga buchari manjika tunawo oyogero wala ata sisite yafa teyafa msovulu kuyamba mwamu yamba nange no mnyambe tukuyambe chi msovulu kuyamba walogo gutendi kutu kubwa kumukazi omukazi no mubwa kumuno atena omubwa kuna ichiranja mwati huko mieo mbimudiza gwania gani yabina bieta agakati wentu se ojebi sasiro kumyewe wangi kuchi gendri wa chako mudi za bintu vya yensonga lwa chimba tonaba ya yensonga lwa chimba kunganyi za wano tonaba nze njagala kumudi za bintu vya yonna tonaba ukenda kuhite chalo chonna utigambe ntinu because nze nakugamba chalo chali chikuwe kukula nekugambe ne chalo chikutia na inga tuga yensonga lwa chine miti ngeno tewali wa chala ya ze chalo vansonyi we bonna bagamba kimute no era ugenda soka wega ile chalo chono chiite bali okewa kusonyo kati ani gwe naita muri gwe naise yaganya okujja bebo nakugamba nakugamba ni chalo chono chikwe kokola gono za bula kuba ndi mugaga kati ndo uzona leka tinga gwe bosobola okogera ko nabantu yogera ko bune ko gedde ko nawe nali nawe ngatuloga ansonyiwe abo wali ologa nali nawe ono msije wali omulangachi ansonyiwe mbuzi za wali omulangachi Nali mulanga byenda byawe natwanjula omukazi nobera best man wange byonkole ebyo bintu byansi nonkole ebyo gatwagira kumaga bajiko babiri komye era kyokola anti njagalambi mudize ebintu bye nsonyiwa nyola kumaga bantu babiri twanjula omukazi oyo nawe ga mukazi gwe saba kunsonyiwa tata gwe nyo saba kunsonyiwa mudde atobe wange gwe nyo saba kukomawo ha nsonyiwe Obadde yaddeyo naye sigala nga ndi bulungi nzeyo mu mbeera za bireyo nsonyiwa mwankola mulya kikakasa omusajja mwali mu musi yes kyonna sikiwakanyiza era sirina kyempakanya ebyaliwo byaliwo kati gwe maama omanyi onansonyiwa muli muntu okyanoonya kigwe ku myaka gyo mazima ddala kati gwo okyanoonya ki omusawe gwo gunoonya ki gwe sawa zino lola abantu no olibaze olwobwavu bwagoba maka kakati kambuza oba gwo olina n'ekizibu nga lwaki buli musajja gwobeera naye aba mwavu lwaki wali nono yali mwavu n'ogenda woli nga alina sente ate naye naga n'abeera mwavu oba gwo olina ekizibu oyinza okuba nga ono alina n'ebisiraani addeyo ewa bbaawe endeeri daye wabawo sina bisana n'omuntu n'ogwo wansanga ne sente za nali bulungi motoka nina buli kimunni na ebyalo nali ninete leka tisikya ina ya da kantu konna wolwaki wegwanyiso mwe mutwe musana go wagenda kwagala mukazi walito wulwaki to waguma no vubugaka nali manyi ntino bayana yana anasoro okulabirira byennina
Kumuliyirira byennayo nona obulamuubwe kati gulo kyebyo tubikozesa ate okugaggawala ngezezaako buli kimu kiweddewo buli kyenkola tekikyaterera kati gamu ngamba okunziriza ebyo kanange kankuddize ku lumbe sokobere nabo ndunumye kambukuddizekiriza ntegedde ani se omukazi kuzza bya bugagga byange byatwala kanange muddize olumbe olumbe olulukuddire nsonyiwa nsonyiwa lunumye ntegedde luluma wakati n'ebirwadde byennina sikyabitegeera ebyo katitanisa okulaba ebimobe gitandisa ojja kutuuka kati laba engalo laba engalo omusaayi webiki omusaayi ki ovaamu omusaayi mungalo laba ndowozi simanyi lwaki nfaanana bwentyo naye nsonyiwa ojja kukongokamu n'amannyo nsonyiwa wenna wenna okoze totegerekeka naye kwagala bya bwereere nsonyiwa kyekindeese embeera gyenyigiriza ntuuse wenkoma sikyayinawewaasinaweagendeagendeagendeagendeneundiyebagendeemukaziwebagendeonyiwange siina kyembaddiramu sirina gwe maama kiki kyogamba baabaze kakkanya obusungu muganda we owulira ngaokyamwagala lwaki wali tobumba ngalo ono maama wanaafa mbuuza gwe lwaki wali tobumba ngalo abaana balisanyuka nti kuba taata gwe nsobi lwaki ezo tewaziraba anti kamugezi ajja luvannyuma saawa zino tutegedde nti tulinansobi balulukana byabugagga be babirina onjola ensobi eyo tugiveemu nsonyiwa bwe buzibu ki bwolina ewaka njagala soka tumalize buzibu ki bwolina ewaka bweoyagala bagonjole kati essaawa ya leero ennyumba sikyagisulamu ennyumba amaka gennyini mpulira nange kennyini ntyayo nagezaako okusulako mu kiyungu ogenda otulo tubanga otukubba ogenda okugolojiranga oluggi lweggudde nenzirukayo kati nsula wa neiba sikyasula waka ansonyiwe muzeyi bwenonyereega mulaba enkuba eze this is the beauty bulijo bwe mbagamba nti no this shows a reality so enkuba eze muzeyi mumalirize njagala genda sigenaansonyiwe muzeyi ndowooza olaba nti okulaga ntinoki mujja kumala okuteesa tuyabe ebyo kyetukola tetugenda kubeera mu nkubaabalabi bazuula amazimaabalabi bazuula amazima so aha muzeyi kiki kyoyogera ekisembayo omwami oyo abonereko ku lumba ebanga lirwanyuma lyali ddene nyasoka agenda amaye okubonereza waliyita abekyalo ebifundikira naye kasina kigekija ekimalirira so meeting banange muzeyi meeting tugenda soka kuyita abekyalo ogenda meeting ekyo noyita abekyalo banange abalabe bazuula amazima sigenda sukawo wano because enkuba meeting ekozeeki ebisazizaamu
tubadde tukyagenda mu maaso naye enkuba egisazizaamu so show awe ekomye badde ne mutasokola Derek mugenda kukikoma ogenda kukwatagana nebbaawo muyitaane esaala tukiziganyisa wetondera omusajja ono mutegeeze n'ekyalo kyonna ng'omba mubaddenga mukiyona era ekyalo kino nkuba yali yagaana otonya banange tuzze ku kyalo kuno ng'enfuufu ndowooza nsoose balaga mmotoka enfuufu ebadde egijjuddeko naye n'omusajja keyeetonze amayembe ge ne gafuluka enkuba n'eyiika omulundi gumu ababadde bugamba simanyi ti nebyosho za bulimba sizazi amayembe g'ondowooza olwebyo gabadde gaafuga enkuba kayiise is this fiction guno bubadde bulimba emmotoka ye mubadde mugiraba ng'ebadde ejjudde enfuufu naye omwami ono kasa yeetonze amayembe ge ne gafuluka enkuba n'eyiika so kati ekisigadde kuyita kyalo kyetondera ntino yabadde asibye enkuba kasooliwo abantu mutasokola olaba bwabadde akaze kasooli abadde akaze ng'enkuba ekolaki ng'omusana gwaka naye olw'amayembe geenkuba tegafuluse enkuba tetonye ekyo nakibagambye nebudde nembasuubiza n'enkuba ejatonya era enkuba etonye enkuba etonye ku kyalo kuno ebadde tutta ebbanga n'enfuufu nga nyingi until next time bye bye.